Okuvulwana ya Moses Golola neo masemata bulwa tongozibwa nga meya 28 mwaka guno ku Sheraton Hotel lero lubasemo kusisinkana mu lukiiko lwa bannamawulire mu kifo ky'ekimu. Ne lero Golola abadde awerekeddwako Abe Musinguzi, Abitex ate nga Semata abadde awerekeddwako Balam Barugahale eyeyita Ssaabavvulu nga ne Pulezidenti w'ekibiina ky'omuzannyo gw'ensambaggale mu ggwanga Patrick Luyoosa abaddewo. Wakati mu kufundikira olukungaana lwa bannamawulire, Golola asitudde emmeeza ng'agala kuba Semata wabula ate ebyembi engumi ekutte mulala agenze ng'eriiso lizimbye. Time Golola Moses olimbuzi bato weyongedela kwetera ku nati ngina kukukubira mulaundi esoka kirunyi ne kimuga ntinze ndize rutaro ebyo byayogera oluzungu agenda demweri omutanyo gwo tukulwanirde tugwagala nnyo kati oyo bobalo otati bagenda kuba gola bamujewo atwale lino oluzungu lwe genda kuba chapa onondi gumu ebigambo biveo tufune ko tufuna mulwanyo mulana nadda mu kicho kyagola kwa Golola ye watu sagenda kufa kastambere mabega bwe kintu bisere bisingo osubira wini era fight ka safe sukala undi yokusatu nchiddamu nga sema tasuna mukuba sema taja kubatu bakwambalagana kulwa mukaga luno ku Freedom City mu busito bwa Supermedo wet nga lugenda kuba lwana lwa kuddingana nga Golola yatunulidde kimu kyokka kya kwesasuza oluvannyuma lwa Semata okumega mu nsinkano ya soka eyaliwo nga October 13 omwaka oguwedde mu kifo kye kimu kya Freedom City.